que là, on va là, on va dire, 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 on va أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقول الجرو وعلى بينك الله سبحانه وتعالى أتلازي جابانتو أبوم بجانا آياتانو بعدين أكون مكسا أكون يميام بعدين أكُتَّالَ غنانغا كُتَّالِ رَغَنَا Balabagani, atelo ali teknoloji atuyambi, omuntu oyogera na yenga ali munsi endala na yenga ebifaananyi mulabagana. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuteekawo embeera ng'ab'omujjana basobola okulaba bannaabwe abali mu muliro n'ab'omuliro era nga basobola okwogeraganya. Era suratul A'raf atugamba abali mu muliro bagenda kusaba abali mu jjana nti mutuyambe mutuwe ku mali oba mutuwe ku ebyo Allah by'abawadde ebiyitirivu by'abagabidde ebiri mu jjana babakaye munnange kyalisobose naye ebintu ebyo eby'ebika ebibiri bye musaba Allah yabiziyiza ebigenda kukombebwako bantu ba muliro. Discussion zigenda kubeerawo n'okumanyagana omanye nti ono gundi wuli mulaba naye ng'akulaba. Walabye jjonto omuntu agenda kugamba banne nga bali mu jjana nti bannange nalina mukwano gwange Karin. Qala qailu minhum, omwogezi mu bo agenda kwogera agambe inni kana li qarinun, nalina munywanyi mukwano gwange bwe twali myaka egimu. Yakulu ng'alina endowooza ze nga ngamba bwati a innaka la minal musaddiqin, naye ddala kasim kamada bwe boogera bye batusomera ku kiyamu bikakasa mukwano ogwo ayinza okuba nga simukkiriza muntu wanguuli, muntu mwagazi wa byamizannyo, zaala biki, ogenda ku beaches ng'alaba gwe oli wa mizikiti, oli wa sabilillah, ebintu oyagala bya busiraamu, naganiyeggwe ekikumalira obudde okakasa nti bye batubuulira gye ebiri obimatira. Abantu abo babiri banjawulo, n'enfa yaabwe yanjawulo, n'enkomerero yaabwe yanjawulo. Kati ono ali mu jjana munywanyi we ali mu muliro, ow'omu jjana anyumiza mikwano gye ab'omu jjana. Bannange nali ku nsi nga nnyina mukwano gwange naye nga tamatira, eddiini by'esomesa naye nga nze namatira. Mubimu kubyateranga omutawaanya nga mbuuza aidha mitina bwe tuliba tufudde, wakunna turaban, ne tufuuka ettaka. Akagamba ako kajjukire mu surati Yasini gye tumaze katawaanya abantu. Wadaraba lana mathalan, omusajja yajja n'atukubira ekifaana ng'ekimutawaanya kiikinira ki ekimutawaanya? Agamba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man yuhyi al'idhama, ani ajja okuzuukiza amagumba, wahiya ramimun, ngamaze okufuuka evvu. Ul mugambe yuhyiha allazi anshaaha awala marra, eyagatandikawo nga tomuwadde magezi olubereberye yajja okugazaawo nga teyeetaaze magezi go. Wahuwa bikulli khalqin alim, mu buli kiyitibwa Katonda we wali obukugu bwe, teyeetaaga buyambi bwo. Nga bw'ataabwetaaga nga kkola mu ntandikwa, tajja kubwetaaga ku nkomerero, wabula gw'ojja kwesanga nga bw'agamba mu aya nti faidhan hum bisaahira, bali ekanga bwekanzi abaali batakakasa kuzuukira, mu butuufu nga bali kungulu kwa nsi batunula. Innama hiya zajaratun wahida faidha hum bisaahira, kaseera buseera bapa ng'abantu baavuddeyo dda. Allah tekigenda kumwetaagisa kumuwa amagezi nti obajjayo otya. Aidha kunna turaban, bwe tuli batufuuse, aidha mitina, bwe tuli batufudde. Awo mukufu okuva mukufu awo waliwo abantu obutali bumativu, process eri nti tetwaliwo, tetujja mu nnabaana, awo tukkirizaawo, twamalayo emyezi mwenda neegigwamu tukkirizaawo,
aha kunsiku etuli tuchikiriza kunsitu ja kufa batuzike kyo tuchikiriza na ye akuvaawo a idha mitna batuli batufudde tuchikiriza batuzise wakuna turaban emibiri jaffe nebajirya nijifukira ddala ettaka nebatusimbako emiyembe nefine wa idhaman netusigala magumba wansi eyo olindo yaleeta wa yasini yaleeta gumba ngalikwa hiya ramimun ngalikoze eki naye ono agamba bwe tulifuuka ettaka ye logiki ye kituufu tufuuka ettaka wa idhaman netufuuka na magumba nakyo kituufu tabu eri nti a inna la madinun tuli ddala netuzuukira netugenda netubalibwa omuntu bw'awangaala ng'akkiriza nti waliyo okuzuukira n'okubalibwa mwana wattu kikyusa ku nneeyisa ye olw'okutya okumubala bw'aba takikkiriza nti gyekuli yeeyisa nga bw'ayagala kuba alowooza bikoma wa gw'otamutte naye waliyo okubala kyokola kikole jjukira waliwo okukubala faman yacmal mithqala dharratin khayran yara waman yacmal mithqala dharratin sharran yara waliyo okukubala akatono n'ekinene bajja kitunulamu kati ayinaaka obweraliikirivu nti anaabalibwa omwana ayina obweraliikirivu nti waliyo ebibuuzo afaayo naye bw'asoma nga teri bibuuzo yesuliyo gwa naggamba obazze obatazze kati allah subhanahu wata'ala gwemujooge nga bw'oyagala niwa kibaita the day of reckoning waliyo olunaku lwotubala allah agamba nkaala eruganda ono anyumiza banne nga bali mu jjana bali mu ntebe zaabwe sofa seti bagudde eri basowodde banyumya anyumiza banne ebyali mu bulamu bw'ensi hal antum muttaliun abange bennyumiza musobola okusituka tukunuukirize tulengere seruganda gwe mbagamba oba mugamba nti mbalimba seruganda nawangala naye nga musiraamu nga tanywedde mwenge yezimula obwenzi mububbi mo mo kiba kituufu hadi ibrahim mani o mo abana batamanyi luganda bambi kyaluzungu nagamba alantum muttaliun musobola okusituka mubalage munkuyanje obwesedde obw'abantu nasisi w'abantu ali mu jahannama laba seruganda wabagandi musituke nga bw'ono ogamba obwana bwe mmale ng'oyagala okugyamu akamu nti mwagala mbalage kenjogerako omuntu enkuyanja eri muliro aga nti mwagala musituke mba mulage kigenda kusoboka obalidde oba leero kisoboka abantu singa babeera lunaku ki abantu webasinga okukuŋŋaana ennyo ng'omwaka guggwako ekiro balina mbooli nga gw'oli bamunaanika oliyiganga osobola gw'oyagala okwogera naye oyinza omujjamu mubali abali mu kisaawe kisoboka olina enamba gyonyika 0772 naga aha obadde oŋŋamba kisewo tiatwetugaana gyewavudde nti amasanyalazi gokiza enjuyo yaopi amujjemu atya nayogera naye anyize eki allah yaliremwa buli muntu okuba n'ennamba ye kimulema mwagala mba mulage ye ng'anyiga ennamba ya jahannemu iri ki 077 oba 071 mugenda zifunire eyo bagaye nti ennamba yazabagundi zizo ayagala okulaba ku bakadde be nga bali mu jahannama anyiga bw'ati ayagala okulaba bwe tuba tugenda abaali batambuliddeko waliwo obuntu bwe bayita lifuti abaali batambuliddeko muzikaina zaake yakateekako wali baga nibagulayo ebizimbe ebyebbeyi nemugana okugendayo mubiina bya mwenge mwekalika lifuti shekha lifuti nkyogere ntya mu luganda kiki lifuti akawuba kale tukiganda wazza bw'oyingira mu bizimbe ebinene mu ddwaliro e Kampala webiri bwe mumala okuyingira mu kalifuti mwenna obaako ennamba gy'onyika w'oviiramu enja kuviiramu ku mwaliro namba 5 n'onyiga ko kalifuti kategiira olutuuka ku 5 ne keggula abafuluma ne bafuluma ne keggala ne keeyongerayo si bwe kiri bannange bw'obanga omuntu asobodde okukola ebyo allah yakasobola nga mutuuse
munyuba za mwezo mujana temusobola kusanga yo wayalingi ya chikecho tiboko yagala aboluganda ruo nyiga relatives nyiga kule face a button relatives amanyaka abo jajja kojja njaka kula kojja waswa nyiga relatives waswa nga bamukuleetera yennanga omula kisubu kubonedde technology tukyali mu muto naye tumwewuunya naye ate owejjana akugambye w'omuliro agenda kulajjana ng'asaba waaki w'omujjana ejjana nnini naye bagenda kuwugira nyo nakugambye nga ggwe bw'obeera wano ng'oli mu ddiiro lyo olya ebijanjalo byo n'akalo ate sibisiike n'olengera omuntu mu tivi n'omukubira essimu ng'ali ku tivi baaba ye nkulengera wano ku tivi naye mulimu nkoko nkanyugirayo nkoko tujjana ekikisoboka tikisoboka naye byomujjana tugenda kwogeranya nga bwoli owomutibyo webweru n'obutibyo owemunda nga twogeranya nga n'ekicupa yali badde asobola okukifulumyanga ku lutimbi lwa tivi nakikuwa naawe n'okikwata naye kiri haramu tokwata kusembereza okutegeera fatalaa munna agenda kuyimirira alingize ekigambo talaa mu lulimi oluganda olutuufu kwekule omuntu okwagala okunukiriza alengere n'ensingo n'anuula bw'ati alengere ewala faraahu era agenda kumumulaga amulabe fisawa ng'ali wakati eri aljahimu lyo jahimu gumubengera ani ali muliro mukwano gwe ng'anyumizaani Sulaimaani we bali mujjana alaga mukwano gwe nti mukwano gwange yalimbisanga nga si mumativu ku bigambo by'omubaka naddala ekyokufa kyamutawanya okumuzzaawo agenza okwesanga nga batuzizzaawo nga teyategeka ntanda osobola okusituka nkumulage wuuli alimulaba oba talimulaba mu bantu abangi era agenda kumulaba qaala kati abalingiza bali bameka komwaka afaananyi nti bali ku floor namba 15 naye bayisizza amaaso mu kadirisa bamulengera mu jahannamu mumulengedde bali bameka bali mu ddirisa babiri balengera ani seruganda oli x kakati seruganda ono agenda kugamba kola agenda kugamba ng'agamba oli ani agamba oli ono yanyumiriza munne n'amumulaga kakati agamba tallahi nkulayirira allah ani agamba munne ono amumanyi nga bali ne munne mu kadirisa ayongera omulumiriza nti x waswa ye nkulayirira allah inkitta wabula kata laturudin onsule mu nyanga z'omuliro nga ggwe bw'oliyo wali omumaze wallahi wali omumaze waliwo ebiseera we nawuliriranga nange njagala kulya layifu nga ggwe kabula kata onseereze nange embeere nga ggwe laturudini onsule mu nyinga taradda kyekintu ekiwamatuse waggulu n'ekigwa wansi allah yagamba mubiriibwa mubitaliibwa kyekintu al mutaraddiya ekiwamatuseko kizimbe waggulu ba ku lusozi nekigwa nekifa tetukirya kakati naawe kabula kata laturudini onsuule mu nyanga z'omuliro nga ggwe bw'oli ani naani aboogera owomujjana n'owomuliro naye wuliyo eddoboozi mu butuufu nkula tallahi wantulayire endayira mugimanyi wallahi billahi tallahi tallahi kyekyo ndayira abaddu gye tulayira nga tulayira ennyalya allah tallahi kabula kata nkulayirira allah inkitta musajja gwe wabula kata laturudini onsuule mu nyanga ez'omuliro kubanga ne mu lwarabu tulina kyetuyita addaraja ne addaraka n'abazungu balina kye bayita nti waliwo olwolinya nga olimu positive ate waliwo olwokka nga oli muki negative addaraja kuba kulinya nga olimu positive ogenda waggulu addaraka kubeera kulinya nga okati wansi inna almunafiqina abannanfuusa ekitaliimu kubuusabuusa fi darki l asfal min annaar be bajja okubeera ku muzingo ogwa wansi mu muliro mwe abaganda mukimanyi bulungi
wetuwa tufumbe mmere wansi tusoka ye mizimu onyo nituyoka tuzako chi mmere ya fi kakati abana mfuse bagenda okubanga mizimu onyo mwe mugenda kusoka eri kumwaliro obusoka mina nari mukolenge mizimu onyo ate bano abali bazanyira zanyira muswala babere ku mizimu onyo kubajinga bapanga panga Allah agambye waliwo okwogeranya wakati wa seruganda ali mudawa mumuliro mumuliro mulimu ebiwoobe mulimu okukaaba mulimu okwogera ebitina kiri naye wulira emboozi kati eri wakati bali ku simu eri advanced eya Allah owoomumuliro ayogeranya naki amulumiriza muvubuka gwe wali mukwano gwange nayekaabula katonseereze nange onsuule mukatyabaga walaula ni'matu rabbi niye singa tekyali kyengera kya Allah omulezi wange hey, lakuntu nange naali badde mu ssaawa ya leero minan muhdarin nga ndimu abaaba abaleeteddwa wali omuliro kyengera kya Allah olwaliro mutudde wano abavubuka naye bavubuka nnammwe bali luddewo bali kapiira aseno ne maniyu era wallahi nze nteeka okugulaba betingi wateva mwana akantu ogulabye fina taalimu leero esaawa egenda kutuuka omujjukize ti walaula ni'matu rabbi singa sikyengera kya Allah lakuntu nange naali badde minal muhdarin mu bantu abamaze okuleetebwa mu kifo nga gwe kyoteereddwamu kisegedde bulungi kati muvubuka munno bw'aba akusikiriza si buli kyaba akugamba nti kikuteeka mu makungula weegendereze okozesa obwongo bwo kyali akutegeeza nti mukwano gwo ayinza okuba mu egimu naawe n'akulaba nga gwolinamu olimu primitivity olimu olwerubaali amberisoriwawaaberubaali kira nnyo okukozesa ekigambo ekyo haji tugambe waawe edda baagambanga kasano naye kati kasano wali amasanyalazi kidira buli gwanga liberako akaaloka kerifuŋŋana oyina okwegendereza bajja kuyita omusiru bakuyita omujjega balabe fedda nga tukyali bato bwe twabuukira nga basinga bwe balabanga obubuse naye nga tokwana bawala ne bamamawo baabanga n'obweraliikire mu baana ne balumba basinga omwana ono atusobedde ebiseera byamagadi biabeera mu bitabo biswala biki banne bakuuta sapatu lugabire twalinanga by that time twalinanga lugabire naye nga nene nga ebirugabire binene mwabira abaako Ibrahim ebinene omuvubuka naye nga tubazita platform mulembe gwaffe tubeero ngeno wansi nsobola okuteekayo ekinu oba ekidomola nekibulira mu mpale balaba omusajja alimu ebintu byeddiini ddiini ne bafunayo kasenga akakagwensonyi akakalukalu manye bwe busenga oba tebwerya ntama nekakulumba kiki waliwo obuzibu yantulimu bitabo bwetuzomuta oyalabika yayonooneka omanyi buli muntu lwobeera mu bwonoonefu nga tokola bwonoonefu gwe oba omwonoonefu naye bwobeera mu bwonoonefu n'okola obwonoonefu oba mugezi omugezi waffe leero tazze bwe muba mulinnye emmotoka nga mugenda ku ssingo abavubuka abawemula obulungi be banyumisa omupiira era oli agamba nti gundi ha gundi alimu omusujja tazze mupiira tegujja kukola ki era n'oba n'obabeeramu gwe nga siteeka noga nja kugenda nammwe emmotoka yaabwe eba ekoze ki efudde emmotoka gwogise lwaki tebagenda kunyumirwa ki era bwe batuuka ku ssaawa ebagamba nti mwazze nandi ne siteeka yatudde ebintu byonna yabituunuulidde fe tuzze ng'abali mu muzikiti waliwo akasambattuka akateeka okuba mu mmotoka bubuzeera biki ebigambo ebinenenene buli omu n'alaga sayizi ye nga bwe yakula gye baamugunjulira kati olina okwegendereza Allah agambye afama nahnu bimayitin naye laifu gye tulimu eno tulinayo essuubi ly'okufa olwaleero kubanga abantu baafaako kati bali mu jjana bagamba waliyo okufa oluvannyuma lw'okutuuka mu mbeera eno illa kujjako mpozi kufa tulaba taliiyo kubanga bebaali bakusomesa
batu gambo urambo mujana khalidina fi fiha nabali muliro la ya mutu fiha wala ya teri kufa teri urambo unja teri kufa abo mujana khuludan la maut teri kufa naga muna mgani ila tini chikisoboka teri kufa okujako mautata mautata na lula okufa kuliko tuasoko okujukira kubaburi omu ya pako teri aja kuingi la jana gana maze kufa e jana mjaga mutu ya katumutu ya mkuwa mwena mutu ya kufa obocha obatotia kufa yeta kutia gwe walioba nafa abafa ngabali bati okufa okusinga nafa abali uru walira abalamu na yo kutia kwa we kufa kekwati isa kufa kugenda jibali uroku wabati ya nyo kufa ilaba afu mumuro uzabu naba afa bali bagara baru anjiso kufa mburi ngeri zona nebakena mutuari ilo nebigana nebaba temaka maguru nebigana nebaba sale nkindo nebigana nebateka sengenge kubibanja nebateka kozi geti ngumu waguru we chikomera waguru heri waliye bichupa waguru we chupa waliyo sengenge waguru we sengenge atade kama sanyalaze munde waliye mbwa ali munde waliye mungu geti siri nje zita kubwa masasi kufa teri kufa niyo kufa ya waka anyanaba tuka kira nebakolaji buli muntu ajja kufa kullu nafsin nisho nubu uchimanya chikutasa binji kwa abudda yunga mkazi wa afudde ngarete ya alwadde ngo chimanye kulo nafsen zaikatul maut chiku yamba na hivyo abudda yunga mkazi wa afudde na mwabade na yeku macha ngato chimanye tibili mta jakfa okaka santi oyo wange tapa wacho nga wabalala hey habana bapa wati abajega wange wati kukua wei chikole wawo kishio za chakana kona niba kenda waita wenu na kusatu yali awoze watu ekokubawo ekikolebwawo waita panga wabasiru bajja kukiraba bamusanga kunyonje enchanga gavuga amachorozi Allah agamiti nita mwenda mwali mufiridu wako ni mbuma mama tata mukazi wo mwana nola banguru na kuru tirugenda kuba umbura mubo yagala na kusura kuli kumaiti sibe chiri wana mfunga ya kakwai chiloto naba mwetu urura ni babi lau la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah tiwali kuogeza mgenyi kwa chitiwa ni uru na kuwa mzike chilocha asurayo kukabuli kuwa abasu zeba mkubila la ilaha illa Allah kulika zikara yu awata jajetaka umutu na mbuza ketaka la ilaha illa Allah wata jajetaka enkero yita ungo fuwa nuruwa ngemi yembe joku nkumula kubu kunku muzika kutia baka ambe chuo la batikona chui bachukua singalu ndo zabali baba bagete kutoke nga ya yabadiri aidi bulungi basuze bali fumba wano nga bakalijja kendagala eti liko atikako eti liko atikako niwe igenda liwola ozanya zanyo oti sibwe chiri ne kabuli bwe wola teri yajja kusula ku kabuli yo yado ina bakazi kumi abana chikumi teri yajja kusula ku kabuli yo bakuzise biwedde musikadde kusisinkana yaumul qiyama echi jo kusikala ku kabuli yo kiri echi ani akitiba mimi mujo bari ne darasa ya wali nimbaka abasilamu singolo aliyo bakuzika ngotuise wansi ekiro ekisooka bamalaika ne bajja ne bakuleetera menu menu wano ku nsi kwe kubeera ebyaki ebyokulya matooke n'ebijanjaalo 12 kawunga n'ebijanjaalo 12 aha kati singo tuka mukabuli for example ne batuuka ne bagaa tuina ebintu ebijokubesabesa kisooka tuina amataali kalifa mukasa hudu tukutere koji kubino bitugamba mataali wegali Quran sudais wali kina ni bamsanga mbala naye tumina kina na wano nanduja nanduja kwa wanankasa aha sheikh kiki kiwali agadde kikubise bise ila yaumil qiyama kiki mwe mulonza Qur'an
nga ne munju uyo okyali mulamu tojagalangako mulimu bamusanze mu bbala simanya bamuzadde mu bbala era gye bamuziise yalimu kasebe kulano ojagazali lwaki ojagalira mu kabbuli nga mu nnyumba yo tebaddeemu omusajja agenda okuteeka kuwana akasimu kaaba ne kakaaba ne mwewuunya yateekamu akayimba akasinga okumunyumira akamuweweeza kati singa malayika kali zireeta question nkinga bwe twali tukulana nahanu auliyaukum fi lhayati dduniya wa fi lakhira tubadde banywanyi ku nsinga tukulondoola ne ku akhira eno gy'otuuse tukulondoola nenino mu nnyumba ekyo tulabyemu ku siddi ya ddiini yagala quran obadde ne siddi mmeka naye ngaeza abayimbi edikenzo omusiraamu idris bwe batya abasheikhu bangandi nebasanga mubaraza enyimba zonna abayimbi obayina nanagenda okutwala awaadi omumanyi kakati lwaki weewayiriza tukuwe quran ddala kituufu lwaki quran mujagala kusaawa embi quran nabbi yagamba nti inna qaumi ittakhadhu hatha alqurana mahjura abantu bange quran bagifudde kifulukwa mbu bajagala mu kabbuli naye wano ku nsi bagisenguse okugisoma kwaganye n'okugiwuliriza tebakimanyi nti ibaada iza kuri alquran fastamicu lahu kale qurani bweba siggwa ogisomye bwewuli aba bagisoma giwulirize nayo ibaada naam bilmunasaba bannange ti nabi saa sallama yatugamba nti bwemuwuliranga iza samitum nidaa bwemuwuliranga yaziina faqulu mithla ma yaqulu almuazzin muddeemu mwogerenga omwazinyi bwakolaki abannafe abamu basiraamu bapya bayinza okulowooza lwaki tusirika ate bwe mumala thumma sallu alayya munsaalire allahuma salli ala muhammad kama sallaita ala ibrahim nga bwe mugimanyi bwe tukikola musola thumma salu liya allahu alwasila munsabire allah mpa akafo akayitibwa ki ako kafo kali mujjana nga allah yakategekera kabannabbi be bakavuganyako nze naawe tetulina chansi ekenyigamu ye nabi saa sallama yagamba nti akafo ako allah yakategekera abamu ku baddu be naye teyamutubuulira nabbi wavuganya naawe yagala ovuganyewo fetuvuganya ki jana kikaki firdausi firdausi efaanana etya fenna tuvuganya firdausi naye abavuganya firdausi bafaanaganako n'omusajja ayina ebikolo by'emmwanyi abanadizi bye bamuwadde ekkumi n'agamba nti njagala kugula nnyonyi emirimu gyokola olyokosa be firdausi firdausi mwakikwatanga kikwate muyimba kiyimbi tosiiba mandi tosiiba lwakuna eswala zigalangatana oyagala jana firdausi emirimu gya firdausi nga tetukulabamu nagumu basaba ejjana ennene balina ba abubakari mu layini naye kolaba asaba firdausi afaanagana ayina yika yemmwanyi ng'enniya ye akudalira abantu ku kyalo ayagala kugula nnyonyi firdausi yagala mirimu la qiyamu leil teriiwo wala siyamu sunna wala fariida naye fenna firdausi si bintu byakumala geegomba bwegombi biriko okukola naye nabbi saa sallama agamba nti akafo ako kebayita lwasiira allah yakategekera ka muntu ogu wallahi lazim bakakasa sinza kasaba nvuganye ne nabbi kitaawe ayogereza mukazi nga naawe oyingirawo oba oyina empisa nibwaba omuto ekakuweza ntata nze njiwo nabbi ayogereza kafo nenkata nzije buzi bahaji kaweesa abagumu mu ibaada nabbi agambye nti akakafuba ka muntu ogu naye teryamumanyi yadde bannabbi bonna teriyamumanyi naye embeegayiridde
fa arju an akuna ana huwa nyine subi nti yandi banze aina subi taye kakasa naye kakati atugambye mukansabire kati ffe tukusabidde ekinene tufunira wa nga bw'ogamba mp mumpa akalulu kati tukakuwa gw'otukoledde ki naffe tubuuza nabbi tukakusabidde kituufu buli bamala okwazina okaagala emirundi etaano buli lunaku nti baasi kati ffe tufunira wa gw'omunaku ofunye akafo akanene ne mu nyonyi mulimu first class na zino economic kimanya biki mubamu ne mukisaawe era bwe mugenda mulimu kirasa temuli kirasa naki akapo ka muntu omu nabbi agaye mukansabire oba oliawo yandibanze naye kukaliko edduwa eyiye neeyaffe tumubuuziza tufunira wanaaga nti buli alinsabire akafo ako halat lahu shafaati nange muwa assurance nti aliba amazwe okwekolera ekimuli ekirimutuusa nze okumuwolereza otegere wofunira nti halla kiriba mu mateeka oliwo ofunyera oyo womu mateeka oliwo omaze mu mateeka okuwandiikibwa mu abo benteekwa okuteerayo akabeka weetaaga akabeka k'omubaka bakuwolereze mu mateeka otegedde bw'okafuna mpankuwe nze nkusabidde nange njagala kunsabira nze nyina obukakafu nga nze nkata nti mujjana kasanjiyingira ne bwe bampa nga yakasiisira nga buno bu import obwa bupoliisi ne bwe kaba kakadde nga kalimu ekkazi ekkadde nga ndi mujjana kammala nga nze ate gwe mwagala firdausi simbi buli omu naye nze kasanzigwerayo nti ewe banteeka ku kifugi kyo bakampatebo kubejjana bannange bwewulira abaali bagikoleredde n'obeepimako oyinza okufunamu okkankana na owulidde ssebo oyo mugwa naye duro mbonawe oyagala firidausi naye asaba firidausi gw'oli mu nseenene otambula olya bwova ku mawulidi n'ogenda mu nyimbi noyalula abalongo naoli ba firidausi weesabire ejja n'ensaamusaamu bali abanene baleke naye tetugwamu ssuuli abaebadde ne mukulu wa mala omulaliwa mukwano gwaffe atunyumiriza kasooli infact kanyumidde nabagamba tulina mu lwala bwe bayita anukta si hadisi si aya naye kantu kanyumira ebirowoozo omuntu oba oluusi abawala bakayita turfa mu luzungu tukayise tutya witsism kaati omusajja yajja nasanga abasiraamu bana nga kuliko imaamu wakutaana alina ejjambiya ye egire kyava abagamba ani musiraamu mumwe bonna ne basirika firidausi ojulya ani musiraamu bonna ne basirika lwaki basirika babeki etemagana kyava abaana mbagambye munyambe mundaga omusiraamu mugo bonna basiraamu abaana kye baba basooka kusiika seeka ayinza okwegaana wuuyo bonna bamuvuddemu basonze kuki namugamba jaffe
bwamutuusa gyamutuusiza namugamba ekikutunda ekiza njala kusalira nte yange astagfirullah bali bamanyi seeka akoze ki balinda birango n'essimu eka zivuga gyewange tulimamututte naye abamututte mungu yamanyi ayinza obutadda eri ali mukubaaga nti bwamala ne bamuwaako oludda abasanga bano bali mukwewunaganya ate okomyewo mulete mwembateera ennyama kaakati tonaba kutuuka ku ddaala lyanjula busiraamu bwo ku ssaawa envanyuma omusajja alina ejjambiya amaze ogiwagala ajja kusala nti obusiraamu babuguddemu babulekedde kye ayina esseeka abwambadde lwanaakola ntya kuba atayinza kugamba kuba yafisaaza kanaseeka kize bwe bajjana masha allah genda saba allah atuwejjana mbadde ne mukazi wange nga njokera kasooli tuli mu mbozi yaffe yekizeeyi mugimanyi era kasooli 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 mumumanyi oba mumute mumumanyi kasooli kwetupimira laabu fabembyalo omukazi wewa akamuwasa bwayokya kasooli akuteera ku sowaani wansi sowaani ne waggoluki eyo laabu ekyali mu kyenda naakusanga wali muti gwa ffene naakuleta akasooli wo n'amazzi oba buugi naafukamira embeera yaffe jenjo myaka eyedde naye bwe mugenda muwangaala wansi ateekayo essowaani waggulu n'ateekako ekisoolisooli kine bakina esooli ekikuta awo bwomanya nti musse mu kinaana era bwe egenda esera bakasowaani kaakazizaayo kaabagenyi bwe mugenda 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 mu nsanvu wansi kikuta ne waggulu kikuta nomanya nti awo nno ŋŋenda temwinawo ebupimira mukwano mulabye eddala ligenda likyuka waggulu kikuta waggulu mwereere ne bamukumusinga saawa etuuka najja ng'akutte eno waggulu ajja alengejja kano akabeera muvu kaliko oba onoolya kasooli wuuye kimaze mubirabo byange kate jamiro tabisuubira gyebiri ate saawa etuuka nga bakulagira bulagirizi onoyokyamberi oba eri ku ddirisa olwo bamuleese bamuyiyaawo gwejiremu gwoyagala oli waddembe okwokya emberi oba enkoto obagamba abaana nze nja kwokya ku ddirisa nyamuwano omuliro mungi oba ekitegeera kyetugamba eyo naye diguri etuuka ekiseera ne bagamba nti kasooli yakuze naye waawaliye mukulu gwogenda okukola ki omwejjirayo oba onoolyo oba toolye gwomanyi kati eddala lye tulimu ffe naye kati mwe mukyayina ebikuta modulo abadde etuokya kasooli waffe tuli mubozi yaffe yekikadde nemugana naye okimanyi nti mujana tugenda kuba nammwe muye omukazi olina omuteraderamu obuntu kati twatalina nyo esente tubafugira ku malusu nemugana naye jjukirayo tugenda okuba mujana nti ye okimanyi tugenda kusangayo bajja bammwe omukazi jatayagala bemujja bajja bammwe eri baatugayo wali abakazi naye balungi naye mugenda bakola mutya nti bameka batukasimanyi namba naye bagaye bangi kati omukazi weeno nemugamba nti aa obujja bwe mulina wano temugenda gera nabo wa wanazaana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana allah agenda kubajjamu akantu kali awali obujja mugenda kubuleka eno ku nsi bwe mulituuka eri n'abakazi bomujjana mugenda kubeera ikhwana mugenda kubeera baluganda teri bujja ate allah yagamba inna anshana hunna insha agenda kuddamu abakole olukola aha olutuukagana n'abaawa ajaalna hunna afukara abakule babikira zine enkwagulo zedduniya temugenda gere nazo bimusiwuse okaddiye nato kyategerekeka bagenda kuddamu bakukolera ebbeeya
utuka ganine bajjabo ate sina chindi kugenda okubeera kya personi wabwe kubanga oliba wabbeyi lwaki ogenda nabbali mbanga nabbali mba mweno mukyali wabuki ku dunia temutaalaba eringa kikyali ne mwani bino twabiryanga bambi obanyumiza dunia gye batakola ki wali omukyala wa nabbi bamuyitanga Zaina binti Jahsh yewasibwa Zaid yewaliranga ku bakazi banne nabagamba bakyala mmwe mwategedde nti nze eri nabbi mbakira embaga yange yagiyingiramu eyakolanga katumwa yali Jibuliru katumwa ebyange tebyali byamwe katumwa gena mugamba mahali sanema Jibuliru yalinga katumwa yakola ku byalo katumwa agisaga omumanyi omulembe gwali tegunnabaawo ate ensonga zange yazikolako eyali baddenga kitange Allah yabiringamu nyeno bagambi batuma Jibuliru yajja kumwe bakazi mwani ani Allah yaingira mbufumbo awo niyetemera akakule waamba binimati kanna bakazi baffe bagenda kuba babbeeyi nnyo olwokubeera nti bali mujjana alhamdulillah naye ate basinga ebbeeyi ab'omujjana kubanga bamanyi naki tugenye maaso Allah agambye nti bwetuli bamujjana teri kufa okugjako okufa kwe twasooka illa mautatana lula kufa waffe yasooka wama nanu bimuazabin eno teriyo kuddayo okulaba ku biwolerezo tetugenda kubonerezebwa buno bulamu salaman salama Allah atusiimye biwedde inna hatha lahuwa alfawzu alazim abaliyingira ejjana Allah agambye nti kuno kwe kwesiima okwa namaddala okunene limithli hatha eri ekifaanana ng'obulamu buno bwe twogera falyamali lamilun abakola bakole nga bakola kuvuganya walidhalika falyatanafas almutanafisun abaalikoze abalina amagezi baalikoleredde obulamu obufaanagananga buno bwe tusomyeko ntijana ntijana mirimu kintu gino musindane oyinza okuba omulafu mu kiro ate ng'oli w'amaanyi mu kiri allahu adhalika emeera eyo khairun murabanga yennungi nuzlan mu ngeri y'ebyobugenyi ne batuwa obugenyi obw'ekika ekyo nga bwa mirembe na mirembe kuba bwawukana n'obugenyi bw'okudduniya obugenyi bw'okudduniya olunaku olusoose bakusanyukira ne bagyawo n'essuwaani z'abagenyi naye bwe olwawo ennyo otandika okulya ku ssuwaani z'abaana n'omufaliso ne baguzzaayo n'otandika okweyiya oba muntegereze olidde ekitanda ky'abagenyi okivaako n'otandika ogeya okulaba nga bakola obubonero obukulaga nti obugenyi bwebuweddeko genda buli kintu kiba n'expire date expire date y'obugenyi ennaku ssatu abantu baba bakooyi era bw'okyalanga leka kuwoza nzijidde eddala leero mbalabireko ddala guno omwezi gwonna kuwawano obusiraamu bannange bwategeka ebintu omuntu omwoyo gwe gukukoowa mu nnaku ezi era bwe ziggwangako ng'omanya nti essuwaani z'abagenyi kati bagenda zizzaayo n'obuliri bw'abagenyi bagenda buzzaayo nnaku ssatu zimala ulya doozi Allah yatutonda yatussaamu obwagazi bwa nnaku ssatu era nsuubira abalina omukazi asukkakomu basula nnaku mekama satu satu haji masha Allah haji basula satu satu abali bawaddeko n'abana satu omuntu abakooye enneca Allah bwatu watugana naku satu zimala haji saaka yazze okukyala najja n'ezinzimiya ye najja nekooti ze nagamba nina okusula omwezi mulamba mbalabireko ddala abantu besiraamu butuyigiriza nga bwe butuyigiriza nti bwomalanga okulya siibula ate wallahi ekintu ekyo kirungi waliwo kyazizaako kubagenyi ne bamala okulya ne badda mulundo kooli aseeka enkuba etonye oba okaluubiriza yakuyise Allah takyagala ate Allah takwatibwa nsoni bwakubawo ekigambo ne mukyewunya naye ng'akikubyewo nga tekyekituufu
omuntu olumala okulya emmere nga olunaaba engalo ngoka abannanga emmere tugimaze Allah yatugamba tumala okwetambula ojja kuleka nnyinimu musanyufu naye bwe mumaze okulya emmere ate n'osaba akatto mpa akatto akugira neewugira omukuto ogumalire ewange atandise okwogera ba mp bonna abamazeyo n'abakooba abadde azze naye yamugyewo ate mukamyufu yayiseewo ebyo bireetera eri mu katale kati kyokulya kugwatambula wallahi kiwa nnyinimu emirembe naye luno olugezigezi lw'ekiganda n'ogwa n'olannama n'otandika okufuluuta omusajja ayagala genda kati bakuggalire mu nnyumba tihaje kusumuza kiri awo oggalawo ffe tugenze obusiraamu bwatuyigiriza empisa era nakiro kankigatteko nabi salama yagamba min husuni l islaami l mar'i mu bintu ebisinga okuba ebirungi eri obusiraamu bwo omusiraamu omulungi ekimu ebiraga nti omusiraamu oyo mulungi tarkuhu mala yani kwekuleka ebitakolaki wallahi kintu kyabbeeyi onsanze ne haji kaggwa tuli ku mission tuwe ejjambu nti salaamu aleikum balabi banna naye ate abojja otuyingiramu ate nawe n'otandikirawo emboozi etakwatako ne bye tubaddeko ne tubivaako olw'okuba oyingiddemu oyagala ki abantu bwe wesanga nga bali mu mboozi yaabwe tarukuhu mala yani bagambye baseeka mbadde nja muli babiri naye bannaye sijja batabula salaamu aleikum bajja kuwulira eddembe naye bakumanya nti babita intruder buli kimu ogenda weeretamu nga tebakuyise ogenda okudangaga nti oyo kazi ogira osirika aga nti otyo olwazze ku kirala ngu awe nalabira nga gwebage yakoze ki atuusi abantu bamalako eddembe tebakyalina budde hajikagwa mukutti namunoonyeza obwedda ambuze ate kati muzudde tuli wali muziru nawekantuledwaebatawanya nnyo nsekuja tutawanya vaawo kaneseeka oba mugabana kaki tuleke abantu empisa yiwana emityana nyingi ababiri nobayingiramu ate bwebatuukamu ate notandika okunyumya okusinga ate nobajja ku mulamwa neweerabira nti babadde ku kirala naye olwokubanga beyingizaamu ne bayitawo topiki y'ebyobufuzi ate n'olemerawo kati mubanga n'ensonyi omuntu omugoba mugende haji osanze tulina bye tunyumya tunalabaganidda bwajanyuma nti yoseeka amanyi okutugoba obudde abantu tebabulina oba empisa eyo mugira bwale mityana nyingi neyookumala okulya nemwebaka nayo nyingi omaze okulya tenotandika mukambwe nezaake tekolabaana ayitawo kati nze ndi byabyabufuzi amaze okulya yenaabuukuse mumpa amazzi mali okusalya ddane ezuuli onoosalirewo nabisa salama basahaba bajjanga ne balinda emmere ayenga basahaba abaavu ne bategeka emmere nga baraba allah naga nedda sura ahzab temujjanga nga emmere tenakola ki allah talina nsonyi nabbi yawasalumu mukyala we basahaba ne bajja ku pade kankitwale bwentyo bwamala obbagabula ne batuula n'okwebaka ne beebaka empisa y'ekiganda allah nassa etteeka nabbi bw'afuluma bw'ayingira naye ng'okufuluma kwe kutegeeza ki tuli fena nabbi bambi alina ensonyi basahaba tebalina nsonyi bamaze okulya buli omu agaŋŋalamye kaninde eddala ne aswiri nabbi afuluma ebweru nga sayini ebalaga ndi bufulume beeyongera kweyalira ayingira afuluma ayingira allah nassa etteeka bwe mumalanga okulya emmere mufulume katebereamu aya eyo bwekka nga mwabadde ku aswiri nekka ku magaribi n'agisoma naka nga mmwe mwadde mumukaluubiriza muba temuwe muse tolindanga kugoba emmere ewedde ewedde oli asigala ayina eddembe lye namwe ne musigala nga mugenze ki salaama salaama etugenzeyo baina allah agambye nti adhalika khairu nuzulan obumulaba mmwe bwe bugenya obulungi bwe tusoose okwogera amnandiki shajaratu zakuumi omuti oguyitibwa nantaliikaku
Allah ino muti nga yagusimba eri wansi mtobo y'omuliro negumera na matabi negusako n'ebibala naye babiyita nantaliikako biwunya bubi bikaawa nnyo ate byokya. Allah agamba nti takhuruju omutwe ogugufuluma tafuupyako eri fi asli ljahim gusimbye eri mu ntobo y'omuliro ki taluha ebibala ebiriko kaannahu ru'usu shayatin bifaanagana n'emitwe gya sitaani. Allah yakimanya nti saitwani tetumumanyi naye tukimanye nti buli kye bayita sitaani kiba kiki kibi kibi era singa omwana akunyiruka araba kasaitwani kano nyina n'akuwulira agamba mwana wange omuyisa otya naye singa amuyitira bajibulibu ono oli otya. Saitwani mu butonde bwaffe tukimanye nti kiki kibi era nkutegeeza nti singa baliita ekifaananyi kyaleka eddube mwali mumumanyi bulungi n'ekifaananyi kya faaza oba siteeka n'ogamba omwana omutonde tirondako saitwani kwabo agenda wa faaza oba siteeka ono ye saitwani ono lwaki ekifaananyi kya saitwani mu butonde bwaffe tukitwala omusota abaana abato ne baba bato era agulaba yesika n'omuntu omukulu lwaki kyatukuliramu nti kifaananyi kya kintu kiki ne bwemugamba nti agukwate tegubo jyoyo timba tabojja tasobola kati Allah yaleeta mu butonde bwaffe nga tukimanyi nti sitaani kintu kibi era kiriko obusungu bwa Allah era kiragira bibi byereere tekirina kalungi n'agamba nti mu bubi ekibala ekyo ekiri mu muliro muti oguli mu muliro ebibala ebiriko bifaanagana ne omutwe gwa sitaani oba emitwe gya sitaani okubigisiriza ddala endabika yaakyo n'embeera zaakyo zonna fa innahum abantu abo abo abejjana walalabye n'agamba nti ekyo kyekira eyali badde akolerera alimu amagezi yalikoleredde bugenyi buli kubanga temufaanagana na buno bwoba olabanga amagezi tugakuwadde obugenyi bwa mirundi ebiri oyagala buno obw'omuti oguli mu mulyo jahim ng'ebyokulya byako bibi nnyo bitunulanga sitaani fa innahum la akiluuna minha ng'ate bateekwa okubiryako kifuba ddembe okulya ku bibala ebyo teeka famaliuuna minha albutuun ate bateekwa okujjuza embuto si kulyako n'owanda olina okulya ku mira ate olubuto kukoonako nga yesu nga bwokika omupiira n'ogamba ogwo mukka gumala ne bamalayika bakoona ku bbuto lyo nti likyabulamu ogira okyalya oteekwa okujjuza lwa mpaka laisa lahum taamun illa aye egamba eti eyo teriiyo mmere mwe gye mulowooza eyakawunga akalo amatuuki mu jahannama teriiyo illa min dhariirin waliyo emmere ya biggwa bicupacupa singa bakoyeza katugeze nti muceere ne bayiwamu obusumaali ne bakusenera emisumaali nga gye gisinga obungi n'omuceere ate olina okugumalawo si kulya kwagala olya ne kibooko ate emmere gye bakusenedde ng'eteekwa okuggwaawo waliwo akuliko akuliisa n'olusaniya lwakuwadde paka lw'olumalako tolekaako Allah akuwa ebifaananyi ebyo osobole okulaba obubi obuli eri oddukeyo odde eno awali ebirungi. Allah agambye nti famaliuuna balina okujjuza minha albutuun thumma oluvannyuma inna lahum baina alaiha ku mmere eyo gy'owulidde nantaliikako la shauban bagenda kunywerako min hamiimin olwege olwege kitegeeza ki ti amazzi agookya agava ne mu kwokya ne gadda wali hamiim lwege olw'amazzi fasharibuuna shuruba alhiim shuruba alhiim kitegeeza ti olunywa olwakalaggalagga waolabye abasajja abakulu abaanywa omululuuza yeekomerera kitampeko kalaggala ayagala kuddamu kukiwunzika kuzzaayo ebisolo ebisinga obungi bwe biba binywa amazzi binywa omulundi gumu
bwe kitandika okunywa bapa okujjako nga kikkuse tekigaddako. Hadisi kyeva egamba la tashrabu waida, weewala okunywa omurundi ogumu kashurubu kashurubu lbaid nga enki endogo yi bwetandika okunywa pa enywa nenywa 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 kyebaita shuruba lhim, olunywa olutaliko okuwummuza weewummulize eba emaze no amazzi kali ag'olweja agookye ennyo. Abantu be bali bagenda okuganywa bagenda kunywa shuruba lhim, olunywa luli bw'otandika ku kibbaafu kye bakusenedde okukitandikako onywa okukakkana ng'ennyindo eri muntu bo ako kaweddemu kyojja kuddamu okunywa ku lanchi ebadde breakfast, naye nga se bw'onywa tanka naye ng'omuliro oguli kuli si byakweyagalira. Kati Allah ayagala akulage ebifaananyi by'entiisa. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.